Mubula mtu sisinka na kusomoza kunji nyo na dalanga mzade wako weredde choka na utafuna mulimu ngana haba singa baguwa mwesubi nganti webata andikira tebala bawo ye msikato ye ayawukana na haba vubuka abalala ngabo ya maliriza okusoma teyanonya mulimu gumusasula nsimbi wena maliriza okusoma nanonye chokola nemu kutino ya nchizula antisicha angu nenchusa nentanika kunonya wawo nyizo kolera oba volunteer. Obulambu akatomo ya somera bwabu nyonyola ayungu kama ziga kubanga ya zali wa maka gamufuna mpola nga tata we obusobozi bwe yali alina bwakumusa suliranga yo bisale bya somero olwebirane yeeya ngenjogera ya leero naye nasomozebwa embeera gye twali munaye kye kyampaliriza okweyongerayo okusoma bwemala primary nengende e Kitante Hill School ginasomera olevo bwemala olevo nengenda HSC nengisomera ku Nile College. Wemaliza nengende Makerere nesoma Bachelor of Arts in Environmental Management kati insoma PhD in Institutional Management. Yakolera ebitongole ebyenjawulo nga n'ensimbi ze bamuwa ntono ddala kyokka nga ye teyakifangako kubanga yalina essuubi mu bulamu tiruliba olwo n'atuuka ku kyayagala volunteer oba okolera bwerere n'ekyenjawulo ekirimu nti bankwasa abantu bannakyalo nga buli kyenjagala bakimpa emmere buli kimu naye nga sifuna musaala myezi mukaaga egyasooka nga ndi volunteer. Bwe gyaggwako ne mpitibwa e Kampala ku National Office e Nakasero ne nkola interview ne nziyita ne bampa omulimu ate olwo ne bansindika ennebbi. Akasente ke bamusasulanga yaterekanga nnusu ku nnusu olunaakwatagana n'emikwano gye ne balowooza kukola essomero eribangula abaana mirimu egy'enjawulo era nga kati yalikulira. Entandikwa yali nzibu naye natandika n'obutebe bubiri n'akameeza nengenda mu New Vision n'empisa akalango nga katono nnyo nga bw'oba teweetegereza toyinza kalaba naye abaana baakasoma nga mpita abaana amaze okusoma abe na bachelors bajemba training malemba weereze mu bitongole bakole obwannakyewa nga bwe nakola. Ekimusobozesezza otuuka wano kwe kubeera n'obugumiikiriza ssaako n'okkola ennyo nga teyeesaasira. Mbadde mbikola ku lw'obusobozi nti Katonda abadde wamu naffe n'obugumiikiriza bubadde bw'amaanyi nti buli bw'oyagala okwekozesa mubaamu okuzimusibwa kw'amaanyi nnyo nga banno b'oli nabo bagamba tojja bisobola ng'oggyeko n'ekyo mulimu okusomozebwa okw'okupangisa mulimu emisolo gya government mulimu abantu obutakkiririzaamu. Abavubuka abanoonya emirimu ensangi zino abawadde amagezi okukozesa ennyo obwongo nga beetandikirawo emirimu gyabwe. Emyaka egisooka egy'okukola kuba kutendekebwa kuyiga ki ky'ogenda okukola bw'omala okufuna experience olwo n'olowooza kusasulwa ssente nnyingi ne abavubuka gye tusooka kimu ogenda kumpa ssente mmeka nga tonaona kubuuza mirimu gy'ogenda kukola. Agamba nti bw'ageraageranya gy'avudde n'olwaleero awulira ng'obulamu bwe bukyukidde ddala. Ndi mumativu ddala era nga nkyasoma ku yunivasite nalina ekirowoozo ekigenda mbeere e Bungereza naye bwe natandika okukola ebyange ngenda e Bungereza ne nkomawo nengenda mu America ne nkomawo nti kati ne bw'oba onsasula okubeera mu Bungereza sisobola kubeerayo kubanga nini ebyange byentandise mu Uganda. Kurabukede TV ze Josephine Nakaunde ne Ismail Nsubuga.